obulenzi oyo omwana w'obulenzi agala nawe webikoze kubanga olunaku olwaleero lulwo senga lumba lumba otuliza omwana w'obulenzi oyo lumba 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 Congratulations Phoebe okukiriza awamu ne bawe Nzola wenjukirira sawa zinino wamazedda okufuka kyebayita kapo cause Phoebe hayanjude omwami Nzola waliri ha ewabwe aho wenyini nyini awenyongera okujukiza ntino Don Asia awamu naba na mukade association abali bagamba ntino guno mukolo tegugenda kubawo wenjukirira sawa zino pressure ziba kubira eri wansi jemutegede wesigenda kola chi kubanga nyogera wenyini nganyongera okujukiza ka video mbade nsitapo kampeleka like ama ikasutambula kuzipi ya wakulunyo yetu kiledra awali ya wabona wanjagadu kumanya kwenu information na dala vana wa timu Phoebe K na dala nevali edi vana mkada association chila vika guna mkolo te wana gulava wenjo giri la sawa zino wala information jemfu nye mchima yulunyo sino Don Asia ye mwalimu Kampala wali ya ngami tino obrade chebu mkola obrade chebu mkola bala nange yedala guno mukono mbade sima intino kugenda kubera so colorful but nga guno neyo lunako olwaleero nkiriza ntino obanga oina okukiriza nga olina ne Katonda nga Katonda ye mubezi wo muino kukiriza ntino obo ino kubera n'okukiriza ntino one time Katonda agenda kubanga akukolera ekirungi naye mukimanye bulungi ntino Katonda takukolera ekirungi lwakuba muno osaba nnyo nedda Katonda akukolera ekirungi nawe ng'omutima gwo kuli open eri abantu osobola okubeera nga buli munyiivu naye era nga tumusa nga tola banga kumuntu kuchalunga munyifu na inga mugaga uzo sanganga ye asobola kubanga aino mutima mubi outside ne munda alinashi omutima mulungi muna sobola kulaba Phoebe K asobola kuvayo na proving abana Uganda bali bagamba ntino guno mukolo tugenda kuba wakatambi kona nkalina masa awo nga ba Phoebe bamukwasiza dalani bamukwasiza dala Mr. Nzola the ICT technician gwetulina mu Uganda wapanga inabizivu ne ICT wabichibichi Justin Onyaba wa Phoebe aja kubanga akuyamba kwezi nsonga awo nyini nganyonga yokujukiza jiro airport pickup webalinyo kuyamba ko okupikinga ku airport over Saudi over wa bano babei rahisi nyo namba za buzili ozandika ne SMB 387 by inboxing kwa WhatsApp baja kubanga bakuyamba ngenda kuba kuplengera kano ka video akakumukolo ka banangamba ko mukolo akomukolo gwa Phoebe obenengo kalaba nawo onyumetu gama tin wonder boy ti watu related chi ti watu related update si sokola beka na katambi atana subscribing kadeka jam personalize katika mwisho wa latest updates hiyo bilingo zifuna mwode. No. Sabula! No. I want to mama gonna say.
bantuwe mukunganye umase kula mabana beyagala chore kuna sache ya mabye ina miyamona baby to just a big baby I'm sorry ena nyo kusirikina Banange era buli muntu asaana ajjibwe ku lujja oba awase munange nga Fibi bamutwala era obwedda ngamba sitanti si sitanti Fibi anyumidde mu Gomez anyway Fibi congratulations Bibi oyo nno emabega awo bagamba mbu bawe wa super life bawe ta, bawe mukubi wa ngoma mu church umbe wowe ze kanda bolu omukolo ngumaleyo ndabe byennayogera Huzu billahi mina shaitanu rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin ze ajimiti omusomi we kitabo era omusomi we dua nkosa choto kino ekyoto kino kiba kitagombolola lwalero ku choto kuno kunyambira abantu bange buli muntu yenali ne kizibu kye ojja ku choto kino nosula akabani ne nkusabira buli ayine kizibu nadala mu abali ebulaya nompereza amanya ne nga sula mu choto kino ne nkusembere dua ne nkujjako ebizibu ne babikusumbuye walemererwa mirimu ki dala mu abali ebulaya abali mu nsi muno mu Uganda abali medwa kufuna visa nantegeze yabana adam nkozi sankofu ku choto kuno namala kusindika nkofu yone gende ebanja amabanja goba kubanjiza gonna gwe yalimo okufuna okuwebwa haji miti nkozi samazi kunyanja kuno kumulengera ku mazi wano haji miti ngamba nyimido lwalero ngukumasira abana adam bompereze bwandi ko bina bompereza ngo liye bulaya mbikwata nembizinga ne mwandika ko papra nembisula mu nyanja nensaba allah gwensinza asumulebe beba bikulemere awaviza ajifuna alimedo funa musajjo mununja amufuna sange ba ku namba 0752 87 15 15